Oyagala okumanya ebiriwo, ebyaliwo, oba ebigenda okubaawo. Program Tambula n'okumanya gose. Tambula n'okumanya ku MRU TV ne Royal FM. Tambula n'okumanya. Tambula n'okumanya. Omukulembeze wa America asanyalaze ebyokwerinda bya Bungereza bw'abadde azze okwetaba ku mikolo gy'okuziika n'abakyala wa Bungereza eyafa ennaku z'omwezi nga 8 omwezi ogw'omwenda omwaka 2022. Ono azze n'ennyonyi 3 zirugogoma nga mujjuddemu ebyokulwanyisa ko n'emmotoka ze z'anaakozesa mu kuziika. Pulezidenti wa America n'owa Saudi Arabia be bokka abakkiriziddwa okukozesa emmotoka zaabwe ez'obwannannyini. So ng'ate abakulembeze abalala bo balinnye ebbaasi. Omukulembeze wa America azze n'emmotoka ye ey'ekika kya Bisiti n'endala 3 ezigifaanana zaakozesezza okuyingira mu lubiri wakati mu byokwerinda eby'amaanyi nga binyezeddwa ng'olwazi lw'ennamuga. Ebyokwerinda mu Bungereza, ekitongole ky'Abangereza ekya CIA ne FBI n'ebitongole ebirala eby'amaanyi eby'Abamerika byabyefuze ebyokwerinda by'Abangereza. Ekitongole eky'Abangereza ekya CIA ne FBI n'ebitongole eby'Abamerika ebirala eby'amaanyi byabyefuze era abasirikale Abangereza ensonga z'okukwasaganya ebyokwerinda ne babivaako ne babirekera Abamerika mu ngeri eyakusinze aba yakusinze. Obwedda Abangereza balabiddwako nga banuuka era nga balukaluuka okwerolera ku pulezidenti wa America mwana mulenzi Joe Biden n'emmotoka ze 3 zaatambudde nazo oboolyawo bakoppe ku magezi ago ge yakozesa. Kamya Jonathan, MRU TV. Oyagala okumanya ebiriwo, ebyaliwo, oba ebigenda okubaawo. Program Tambula n'okumanya gose. Tambula n'okumanya ku MRU TV ne Royal FM. Tambula n'okumanya. Tambula n'okumanya.